Balali kabando go mudibo. Simanyi lwaki abasajja tebanjagala. Ng'atenda bika bulungi. Atenga nasoma. Nina figa yange. Mu butuufu oba ani yandoga. Ngezezzaako okwekuba ku basajja. Naye munnange. Banjagalako omulundi gumu. Anneebaseeko olwaleero. Tadda. Anyigirizza nnyo. Anneebakako omulundi gumu ebiri esatu. Tadda. Ogenda okulaba. Emboozi gye mwanyumya nga mwekwana ng'egenda ekyuka simanyi ng'ate mu butuufu nina empisa nnungi sivuma basajja seeyisa bubi nkola nina ssente zange ne Edimizaya osanga ebikazi ebibi nga mu butuufu bifumbiddwa era nga bitudde mu bufumbo Edimizaya nze nagana okuzaala nga sinnaba kufuna musajja ampasa kunteeka mu makaage naye ekintu ekyewuunyisa ngezezaako okwekuba ku basajja ab'enjawulo naye nkugambye oli bannebakako omulundi ogumu oba ogusooka bwanyigiriza nnyo addamu ogwokubiri oba ogwokusatu awo waakoma era ogenda okulaba nga bw'omukubira essimu takyazikwata bw'omubuuza nti munnange nakukola ki takuddamu ogenda okulaba nti aa ndi bize nga bwatyo bwagenderera ogenda okulaba munnange ng'akukyaye Edimizaya olowooza nsobi ki gye nnina bandoga mudibo oba kiki kubanga inze nkolagana nnyo bulungi ne maama wange. Era maama wange agezezzaako okutambula. Ye maama buli gy'atambulira agamba mbuno tewali mutawaana. Era mbuno naye tamanyi lwaki. Edi, maama wange tafumbangako na mukazi mulala. Naali wadde ngamba nti osanga mukakitange ye yandoga omudibo. Naye nedda, inze ng'omuntu nakula ne maama wange. Era maama wange yansomesa ng'ali wamu ne taata wange. Era bazadde bange bonna gye bali. Nenve Uganda, nenzi jenu wa Amerika, e California jembeera. Na ye nga, sida banga koku mama wangenga ilo mtu kwa yomba na ye. Naliba denga matosanga, mama bali bagalo kukunoga, oba eddagala ne bali sindikira muze. Obo chitegeera, nesi manjibu ziwe nena. Kakati no, ebyo byebigambo, ebya ngambi dua, omuchara, abeera e California. Muna Uganda, muna fe, era muna Uganda angagwe. Nkuba kyeyo omukyalo ono yasoma yava Uganda ng'alina degree mu education era n'agenda mu America mu California n'addamu n'asoma n'asoma bwannansi era mukazi akola bwannansi afuna ssente ze akola naye agamba buli musajja gwagezaako amwebakako omulundi gumu anyigirize nnyo amwebakako emirundi ebiri oba esatu tamuddira kyokka ye ng'omukyala agamba mukazi muyonjo muzibu era agamba nti nno alina empisa nnungi tafuma basajja tanywa mwenge tatamiira ne tamanyi lwaki ng'ate akola alabika bulungi oba kitegeera naye omukyalo ono alowooza nti baamuloga omudibo omukyalo ono bwe yaŋŋambye ebigambo ebyo kye namusalyo kyabadde kimutimpa ku Facebook yo ndabeko era omukyala n'ampa Facebook ye ne ŋŋenda nenkebera bulungi nnyo okutandikira ku profile, nenzikirira mu bifaananyi, nenzikirira mu mikwano gye. Era bwe namaze okulaba emikwano gye, nendaba bulungi nnyo naye posts z'ateekayo, nendyoka nziramu ne mukubira essimu. Netutandika okunyumya. Ne mugamba nti omanyi, tebaakuloga mudibo. Era teriyo muntu yakuloga. Wabula gwe kennyini, gwe weeroga. Omwana nangamba ati ate neeroga ntya. Edimiza ya, better serious. Omwana n'afuming. Ne mugamba nedda wuliriza. Ye gwo weeroga. Njagala owulira ebigambo bye ngenda okugamba. Nti okokoke, Edimiza yakati mpuliriza. Omuwala ne mugamba, oba omukyala ono ne mugamba. Nti ku myaka asatu mu esatu gy'oliko. Amazima gali nti, teri muntu n'omu yakukolimira. Teri muntu n'omu yakuloga. Wabula ensobi zonna ziri ku mutwe gwo. Ne maama wo talina nsobi, ne banno b'okula nabo tebalina nsobi. Ensobi zonna ziri kugwe. Nze bwe ntunudde ku Facebook yo, okuvira ddala ku posts z'oteekako, okuvira ddala ku profile yo, nenzikirira mu bifaananyi byo, nengenda mu mikwano gyo. Ne mugamba teri musajja ayinza kukukwana era n'akwagala ng'ayagala kusetolinga kukola maka. Mikwano gyo ku Facebook nagyo gizannya kinene nnyo okubeera nti gisindika obubaka eri abantu abagoberezi bo. Omuntu bw'anaakukwana oba omusajja bw'anaakukwana ajja kufaayo nnyo okunoonyerezaako agende ku Facebook yaginyige alabe ng'emikwano gyonna gy'olina by'ebyo bye bayita ebintu nga si bantu
Obo chitegede, baina chifana nchaba antu na inga seba antu, gebi intu. Obo chitegede, irani mugamanti, mkwega iride, nsaba ochuse profile yu. Ne mugamanti na imikuano jo, jona, jo ina ku Facebook, mkwega iride seba omutima, bonna bonna bayiwe. Kupate mori muno omunze gwenda bye, asana kube ila mkwano guo, oba mkwano guo muntu. Teri musajja, ayagala kutuwala chimpeme mpeme, mumakage. Teri musajja, ayagala kutuwala mukazi, atali na mpisa. Wadobo wa soma, wadori murungi, wadori geroluzungu, wadori na sente. O musajja yenna, ayagala kutuwala mukazi waka, anazimba amaka. So soyu, anagazimbu lura. Teri musajja, ayagala kutuwala mukazi, oba kuwasa mukazi ayambala ankuna mio. Mikwano jojo nebifana nibienda liku Facebook, ungabio nabio ankuna mio. Ayamba debubi, akunamye, atadde mikwano gye, bali kushisha, bali kumabala, banywa, bali bwerere, bali mukuuga, bali mukola, ebintu tuwe bityo. Nga temuli mu kifaananyi kya buntu bulamu. Kyokka nga te Facebook ye, najirabye, nga emaze emyaka egisukka esatu, nga kweri. Kitegeeza, nti omukyala ono awangalidde nnyo mu bantu bwe batyo. Era namaliriza mugambye nti olabika, wali malaaya, obanga. Ekitufu kiri nti oli malaaya era namugambye nti bwoba nga bwalinga tonava Uganda olabika Uganda wakolanga bwa malaaya kaakati n'ogenda mu America waddenga Uganda wali wasoma kubeera ne Uganda bangi nyo abasoma nga bamalaaya n'ogenda mu America olw'okuba teriyo bamalaaya bayimirira ku nguudo ndowooza n'osalawo n'ogamba nti kodeyo osome bwewasetolinga omuwala n'ayomba ompita otya malaaya biki biki ne mugamba nti please inze bye nkugambye Edimiza ya nze byenkozeeko observation ku lwange ng'omuntu. Nze nkugambye nganza omusajja. Bwe mbeera nga neegombye omukazi, ne ngenda ne munoonyerezaako, ne ndaba ebifaananyi engeri ki gy'obirinamu by'otadde ku mutimbagano. Ne ndaba emikwano gyo, ne ndaba process z'owandiika. Amazima gali nti ekyo kimmala bumazi. Abantu abamu tulina nnyo, twetweronda nnyo. Kwe oba kitegeera, naddala ffe. Abaagala okukola amaka. Oyagala ofuna omukyala, anaakuzaalira abaana, anaayigiriza abaana b'empisa. Naye ate toyagala kufuna mukyala, onajja okugamba nti tugende ku ppate ya gindi, n'ogenda ku ppate ku lwokutaano, n'ogenda ku ppate ku lwomukaaga, n'ogenda ku ppate ku lwokusande, ku lw'okuba olina ssente z'oweekolera. Nedda, si buli muntu alina ssente nti yeeyisa nga kimpemempeme. Si buli muntu alina ssente nti yeeyisa nga kifunkulifunkuli. Si buli alina ssente nti yeeyisa nga kiteteme. Era si buli alina ssente nti yeeyisanga kwegamba ekintu twawe kitalina magezi. Nedda, abantu bangi nnyo abalina ssente naye nga beeyisanga abantu. Embwa ne bw'egejja etya ebeera ya kkapa. Ne bw'onoobeera ng'olina biliyoni na biliyoni ojja kumaliriza ofumbiddwa era ojja kumaliriza ofunye omusajja ajja okuwebakako. Era ne mugamba nti nno ne bw'onoogula biddirudoozi okubula okubimalayo mu maduuka. Ne bakugamba ate kino kyakabi, kino ate kimanyi, kino kiyina stamina, ate kino kikola bitya. Era ojja kumaliriza obikooye, ogambe nti kaakati njagala omusajja oba njagala nakyo. Oba kitegeera, kaakati omukyala ono beera bimubuulidde. Amazima gali nti, yangambye nti thank you very much. Ekintu kino mbadde nkyebuuza, ntaddemu ssente nnyingi nnyo, ngenze ku baganga, igwali eyo, oyinza okubeera ng'ofaanagana omuwala ono, nga mwenna muli mu ambulera emu. Nga muli mu jacket yemu era nga muli mu under one shelter nga nawe kennyini ononya abasajja bakubuze oba nga bw'ogoba bwe bakukwana oli akukwanye abeera ng'atuusa ebintu ku layini y'okutwala mu maka ge ebintu ne bifa oli bw'akwebakako olwaleero tadda n'olyoka otandika nti bannange mbadde ki simanyi siwooma simanyi kati abakazi mumanyi okwekwasa nti oba omusajja alowooza oba sirina mazzi oba omusajja saasika. Naye ng'ebyo byonna byeweekwasa bya zero. Omusajja mu nsi gye bulaga ne gye budda ayagala ekintu ekimpisa. Omukazi ne bw'abeera mubi, imu ebyo ebikazi bye mugeregerega nti gundi mubi, gundi yakola bw'atalina kabina, gundi biki. Beeba abakazi abatuula mu maka. Ebyo bye tuteeka mu public biraga kinene nnyo era bisindika obubaka bunene nnyo eri abantu. Ezo enkunamyo zimwambala ne mwagala okutulaga zi figa zammwe. Nti mulabe figa n'oyambala mu bikini. Ebyo ebintu ntu bwe bityo abantu tebabyagala. Ky'ovula abasajja bava mu zikalina, ky'ovula abasajja bava e Bulaaya n'agenda yeekalangaalo Edmizaya gy'azaalibwa n'agenda n'afunayo omukazi n'alekawo gwoleda atukula
naleka ugwe mwogera luzungu. Nagenda kuli ayambala gagandula. Nibono yambala Gomez. Nibono yambala ingoye ziru wa guru paka wansi. Baja kukwana. Iguruza. Abasira amu singa bafumbiru. Abambala mbonebona nirekweka paka wansi. Uruza singa bafumbiru. Era iguru ugura ageranya. Abasira amu hao. Abambala kuhibatio. Nibana abawala manubimuita basire queen. Ababera kuzi Facebook. Nibatio abambala kuna miyobu biki nibichi. Bani abasinga okufumbirwa. Era bw'ogenda mu maka g'abantu osangayo baani. Enfaanana y'omuntu erina obubaka bungi nnyo bwesindika. Ensiba y'ekintu y'ennyambalayo. Ensiba y'ekintu y'entunulayo. Ensiba y'ekintu gy'emikwano gyo. Ensiba y'ekintu by'ebigambo ebikuvaamu. Birina obubaka bungi nnyo bwe bisindika eri abantu abo. Aba kwe gamba abakulaba. Ne bagamba naye omuvubuka oyo. Mubutufu alabi kalimu nsonga. Nyo musajoyu alabi kamubutufu alibuati. Budwe mula babera nyo sigara. Budwe mula baba kutechupa yo muenge. Budwe mula baba yogera kubiyama malaya. Budwe mula baposisa ya teka yu zanzi biyama malaya. Budwe mula babera mbasa ubaji nansi. Abantu abamu bafumbirwa. Oruo kubanga ensiba ye. Ensiba ye byatunda. Buli muntu yenna, buli musajja yenna. Amanyo mukazi kyalina. Na yegwe. Obo ne bakulimba limba obaba sadde ne bagamba nti mwana oli wakabi mpereza ekifana nyingo oli bwerere amangwa gono duka mukamono no duka mukamera no yimirira mu mira noyo ku ekifana nyi no kimusindikira eya abo te bafumba teri ajja kuwa sango osindikira ebifana nyi byo byo bukunya abasajja baba kusaba ebifana nyi byo bukunya bajja koma kubira abako bajja koma kutendereza nti wakula bulungi bajja koma kutendereza bagame Mwuri, olabi kwa sima nyo homa, olabi kabichi, nenga viko mahu. Abasajja, ayagala kufuna omukazi, owe mpisa, ayamba loburu unji. Ate jajamia, wajote kamufurati ye, wajogulira Range Rover. Na yabo be mungu logu, abantu be batyabo. Mungu nulire, ebifana nyibi abantu. Mungeni kuzi Facebook za abantu. Mujia kubirabo, era mujia kuraba, nga babateka kuzi bikini. Bali bwerere, simanyi bali beti, bamba dezimini, simanyi bali mukufuwa sigara, simanyi bali mukufuwa zishisha, buli kaseera tebagwa zipate. Bebo, bannakiyombe kedde. Era n'ogenda okumunoonyerezaako, ayina ebifaananyi bwe bityo, ayina emikwano gye gyeyisa bwe gityo, nga mukazi malaaya. Teri muntu ayagala kulya kintu kye baalyalya edda, nga temukyalimu wadde kasupu. Sister wange ono, naawe ali eyo. Anonya obali n'obuzibu ng'obuno mukyala nti tebakuwasa bakwebaka kwa munundi gumu akwebaka kwa tadda akupromise nzo kuwasa tadda oboli akogezeza kukutwala makage obera y'omwezi gumu mwaka gumu nga akukyawa ebintu ntu bwe bityo kebera emikwano gyo gyolina kebera ebifaananyi byolina kebera emboozi z'onyumya kebera posisi z'okola kebera banno bogenda nabo out anti bagamba mbulira goyita naye ate bagamba nsibambi adibya mutere edimiza mutabani wa alisina kakande nze ndi Sweden tata jadeni era tata virima agataliko sino.